Mugana wange kulamusiza gye bali ku gyonna gyotusakenga. Video eno nkikoledde gwe Kadama munnange oba gwe Muganda wange nga mukamawo gye yakujja ku ofiisi oba eyakola CV nga yamala n'akola ki n'akuwa transfer n'akutwala n'akuwa omuntu omulala. Muganda wange gwe webawa transfer faayo nnyo. Ne bw'oba ng'obadde mu kampani mukamawo n'akugula faayo nnyo ikamayo babe nga bakola ki bakikola transfer. Abamu mutambudde mayumba agawera naye nga tomanyi ikamayo eri mannya gaani nga tokimanyi ekyo. N'omaliriza nga ojja kumaliriza contract nga olina kusooka kuddayo wa mukamawo yasooka okusobola okukyusa transfer yo okugiza mannya ga mukamawo asobole okukolera tiketi. Nga bwagaana ojja kulemera mu kiyumba omwo. So muganda wange todawo n'otuula butuuzi, todawo n'oweetuulako buli bakuwa transfer making assure nti mukamawo akufunye essaawa eyo akukolera transfer n'agijja mannya g'oli gy'ovudde n'okuzza eno. Waliwo ate abamu babakyusa bukyusa olina kama mperekeraako n'omuwerekerako n'akuleka gy'akulese bw'akulekayo n'amala n'akuleetera ebintu bye. Muganda wange naawe totuula. Bw'amala nakuletera ebintu nagamba ogenda kukola wano mugambe neyikama yange gikyuse ogize mmanya gaani ga mukama wange. Lwaki nkugamba ekintu kino? Nti ojja kutuuka ekiseera yakala okuddayo ewaka nga mukamawo oluusi yasengukawo ku location kwali eyali akujja ku ofiisi eba agwe bamanyinga eyakujja ku ofiisi nga balina okusooka okunoonya mukamawo oyo okusobola okukola ki okukola tiketi ekuzza ewaka oba nga balina okumala okukola ki okumwegayira. Abamu bamabanyi bano abantu zivaako ayinza okuvaako n'agaana okukola ki n'agaana okukolera n'agaana okukkiriza. So mukwano gwange tolemera nnyo tokkiriza nnyo kubeera ku gundi ki bw'akuleetera ebintu mugambe ne transfer gikole. Ate ebiseera ebisinga mu abakola transfer mufube nnyo okusoma mu transfer ezo ze babatukolera. Mukama wakutwala chafu n'akuwa transfer nga gwe toyagala. Ekyokubiri ikama eyo bweba nga teri mannya g'oyo mukama waakulina buli lw'ofuna ekizibu tasobola kuyamba olw'ensonga ikama yo ekyali mannya g'oli era oli alina okusooka okuyamba era oli gwe basooka okkubira essimu eyakuleeta amakaago amalala. Ky'ova olaba nti olina nawe okwebeereramu nga gwe omuntu n'osaba mukama wo gwabe akulese nti owo nkyusize wampadde transfer. Yes tukiziganya ompadde transfer naye kyusa ikama yange ojje mmanyago ojje mmanyago ono mukama wange gwompadde osobole okusevinga obudde bwe ku ssaawa esembayo oba n'obulamu bwo kubanga oyinza okulwala nga weetaaga okujjanjabibwa ate amalwaliro gano tegajjanjaba nga tolina ikama. So muganda wange weebeereremu, nkwagala nnyo, weebale kola, mukama akuwe omukisa.